Twolekedde ekyatulese nate olwaliro mu kutandika nga bagamba a Tronic film production kitegeeza ka cinema ka Tronic movies bagamba presents ekyakulese olwaliro bagamba Mabule Steven production Mabule Stephanie inani cinema gyolekedde tugenze ka cinema kawano waka nga bagamba bagenda okazanya kuliko Lubowa Yasin nakoleka master Kizito naye aguse mu ka cinema kano nagamba Jim the Indestructible nga bulijjo ne bajja bagamba Mugaya Faizo naye azze ajja aluna naye agenda kubatuweereza olwaliro jjukira awo kwenaje center edduuka namba 65 sinema zino wezisinkana ne ku Mukwana Arcade ne bajja bagamba ne Sylivia Kauma Moses bonna bagenda babazanya sinema gye twolekedde nga bagamba Arafat Kabaka naye azze bonna baze mu sinema eyitibwa Omusajja Akaawa Blood Village ketwolekedde tugeze katundu akasooka mu kaseera kano wano omukyala yasembera yajja mpola gambe tugenze ka sinema ka wano waka tutegeeza abaana abakazanya bana Uganda tugenze kukina Uganda naye nga tugenda kiraba mu ngeri ewali Oluganda temujja kumpulira nga ndasana wabula ewali Oluzungu we mujja okumpulira nga nvunula nagambe ka Tronic movies mu kaseera kano bagamba eyawandika story bamuyita Mabule Steven Kabaka wala omukyala yasembera naye eno gyazze tuwulira abayimba lwaleba abaana goroko konkwate wankwata ndi muto sijja kyerabira baali basamize omukyala gyazze ebiseera bisinga mu namba ku nsi abantu abasinga okukozesa ebifo bino bakazi be bakwata ekisooka bagamba Mabule bone yayambye tukalabe yajja asoba mpola paka munda jajja nakakanya akayimba I greet you, Your Highest. nkubuuza ow'amaanyi I greet you, Your Highness. nkubuuza tuukira ku nsonga ombuuzaako ki ye jjajja ow'ekitiibwa nyina ekizibu yamutunuulira oyina ekizibu n'asuula ensimbi eŋŋanda No, kizibu genda va wanukusa it's not all. yamugamba tekinnaggwa Oh man, snatched away my heart. waliwo omukyala eyanzibako omwami He's no longer coming back. kyokka amazima bba wange takyadda nako ennaku zino Necessities. si kyalina byakweyambisa byakozesa bba wange takyaddaka oyagala nkuyambe bwe kiri Due to eliminate that woman. jjajja njagala onnyamba onzitira omukazi oyo ave ku nsi yakiwulira oyagala mutta ave ku nsi bw'anaafa kitegeeza bba wajja kuddamu amufune addemu ofuna byeyeetaaga abaana tebakyalya yasooka n'akwata mu bibbo n'afuna ku bbali ensuwa wabula nga batugamba Hussein direkita waako baaba weddeyo nga twolekedde ekyatulese naye tugenze ku kina Uganda Jimmy's production nga bulijjo kakati yakwata ku bbali akambe buno obwambe obuganda n'asooka yesera mpola mu kibatu omukazi alaba amugambe njagala omugjewo yali musawo omukozi si bano abafere mukyala kigenda kukolebwa era kati ndaba kiwedde si yoono kati akasaayike ono yayisamu n'alaba omukazi yatya eyamubbira bbaawe She's the one. yoyo yennyini mukazi watu yali mu kulima ali mutema mpola bikate eno kyokka eri mu ssabo bali mu mwekkanya byonna byakola tamanyi tunuulira mu kaseera kano waliwo yasembera eri ono omukyala gwe bagambye batte yajja atambula mpola yambadde ng'omukyala omuganda bw'alina okwambala Ng'olinya ennyo. nagambe woowulira Oluganda oba tonsuubira kuwaya kasooli oyo ngenda mujjayo era nale nteekemu ebijanjaalo. Mujjamu era oteekemu obujanjaalo. Ebikajjo nfa ku Ebikajjo ebikajjo nno nga bito. Kale ayata bbaawo oli gwe wabba ku munno. Bwange
Zinga sivanga ku musajja. Bangamba baba muno. Nakyala aba ali awo munne amubuuza badde amusaba ku bikajjo yawulira ekimusimba kikyoli bulungi nekiddamu nekikkaatiriza yakuba mulanga sebo kamugambye oli bawa ali atya gwe wabba ku munno mukazi olingaganze siina gwe nalinzibye ng'omanyi abenzi babeera beekaza wabula baali bamusindikidde kyonna kye baasindika mu kaseera kano kamuyoolayoola mpola nga kayita ataasibwa kubanga mu butuufu yono amulengera omuntu amufaako yamusitula n'amaanyi ge yalina kwe kumuleeta misinde yagukira ku bbali eno mpola nagamba yakayise omusajja akaawa oba the blood village yamugukisa ku bbali wano waliwo yafuluma yali musajja musamize naye ng'abuuza abadde ki nti abadde mu nnimiro wabula waliwo ekimusimbye n'agwa jjajja yatandika okwetegereza yambadde ensimbi eŋŋanda ne kanzu yeesibye akabugo ku bbali wabula agenda omumwetolola omwekkaanya yanyeenya mutwe kuba ye yali musaa mukulu era okusinziira kiyalaba yamanya kwe kumuyoolayoola mpola mu kaseera kano yamusitula n'amuyisawo amuyisizaawo eno n'amukkiriza wansi kakati nno n'agamba kimaze okukolebwa nga bwe wansabye amaze okuvaawo kaagamba kyonna ky'onaŋŋamba nja kikola ku ekyo ky'onkoledde ng'okusasula yagamba bajjajja basabe abaana babiri ate nga baana bo ng'okubeebaza nedda sisobola kuwaayo baana bange bwe ntyo kati asse omukazi wabula bamugamba nti ng'okusasula bajjajja aweeyo baana be mukyala tewali kiyinza kukolebwa kyera okuggyako gwe kennyini nga weewaayo mpozi ngwegala tutte gwe yagamba apaana ebiseera bisinga bino mu masabo bye bibeerayo oyinza osooka n'osaba kyewoyagala n'okifuna wabula mu kusasula wabeera obuzibu ng'osasula bajjajja ate kye basaba kyonna nga teweerabidde abaana bo bajjajja bye baagadde era yamugamba nkuwadde wiiki emu yokka neriseka omanyira wano nnyini yakubirawo mulanga kyabadde ayagala bakimukoledde naye ate ekibi ennyo nti abaana be twadda ku bbali eno tuli kaala akamu ke bayita blood village kaala akajuddeko akasaayi mu kaseera kano muwala kali ono yabba omusajja bwe yamukkiriza ku bbali yamuleeta mu ssabo lye naye nga gamba akadde kagenze munno ye mufu okiwulira era agamba talina kyayinza kukolako mu bulamu bwe wabula ogezaako mumanyisa ani yenna yamusindikidde kyeyamusindikidde yafuna ensuwa omutaalaba kawalajjana kwe kakkanya munda muyo nabako byafuna lyali ddagala bw'alitonyezaamu yajjirwa fesi ya loodi yagamba gwe onjagaza ki nakulaga okubeera nga toddamu kunninnya manda yamugamba toyinza kunnemesa kuba nti nkola kino era ngenda kuyimiriza ebikolwa byo ebyamasitaani kino musamize yakigamba musamize munne agamba gwosusse wewandikomye jukira n'abasawo bennyini babeera n'amateeka agabafuga tebakkirizibwa kutta bantu ku saddaaka ebintu bwe bityo beemanyi bebasamize kwegamba oba bebasawo bali kaalo mukadde kano wano waliwo ali mu kwera olujja waliwo yasembera mukanzo kutta oba fumu
morning, Mrs. Akaawa. Yajja abuuza Mrs. wasuza otya bulungi nti gwe wasuza otya I've come for you. anya gwe njagala okulaba akasa nti kale lindirawo mbe nga mukuyitira. Yes, my dear. Make sure that goats are brought back before 12 p.m. Wano waliwo omukulu kaalo. This village is... Wabula gamba kakasa nti embuzi zange muzikomyawo nga tezinnawera 12. Deputy is there waiting for you. Kyoyina manya deputy wo nali kubali akulinze. Naye I want you to take care. Njagala obe nga weegendereza. Kiki otegeeza? I can see it in him. Nsobola kiraba mu maaso ge teweefula mwana muto. He's admiring you. Deputy gw'olaba yeegomba ekifo kyo ky'olimu. Yet he's your deputy. Era ndowooza ayagala kujja ku ntebe ate nga yakumyuka. He will be our new chief. No. Nedda ekyo takirina mu ndowooza. My deputy is so well. Deputy wange mwesigwa nnyo tayinza kunkola kya kitumbavu bwe kityo. By the way, naye be worried. Nothing's going to happen. Toyina kweralika teri kigenda kuntukako kibi. I can go. Okay. But I'll be back at around 8 p.m. Era yamugamba kati ngenda wabula nja kudda. Nga ku ssaawa omeka 2. Okay, my dear. Kale mukwano mukazi we lodi yakulembera akaalo nga kiyamaani. Good morning, Mr. Zamunyo. Yamubuuza oli otya bamuyita Mr. Zamunyo. Mr. Zamunyo ye deputy amyuka chief w'okaalo. Beera bulungi mukwano nti kale bw'atyo chief ne Zamunyo nga bayitawo. Mukadde kano omukyala yasigala asaba kuba ye agambye nkiraba mu maaso ge deputy oyo Zamunyo kireka yagala kubanga yeddiza obukulembeze era agambye bbaawe yegendereze wabula omwami agamba gwensinga okwesiga ye Zamunyo tayinza kuntuusako kibi bwe kityo. Kakali nno wano eri omusamizi ono gwe twalengedde agamba oli eyasse gwe bayita musajja. Yes, sir. Come back here, please. Yagamba sooka kumewo abadde aleese mazzi. Why do you look so sad? Lwaki olabika ennaku bw'otyo? I have managed help very much. Okimanyi nsobodde otaasanga bangi Fine. ne mbaleetera essanyu mu bulamu bwabwe. But Naye kinnuma okulaba nti gwe mukazi wange oli mu mbeera bw'otyo siyinza kutaasa kuyamba. Kiki ekikusumbwa mukwano? what is disturbing you? Ngamba ki ekikutaataganya? I'm sorry, sir, about my looks. Agamba onansonyiwa ku ngeri gye mbadde nkulabikiramu. Of my daughter. Naye kiri ku mwana wange. I have given you 5 children. Nakuzalira abaana 5. But it Naye me to fail to understand that waliwo ekintisa ku muwala omu. Nalema ofuna embeera ze. Nalema omutegeera omwana wange oyo. first, Mu kusooka I gave birth to her after jjukira pregnant. nagenda omuzaala nali mmaze emyezi 16 nga ndi lubuto omwana yali mu lubuto ebbanga ddene. It's like I totally failed to know what makes her happy. Naye ne kati emyaka gy'alimu She never. agenda kumpi myaka nga 5 simanya nga ki kimusanyusa. I personally, I failed Katagamba ng'omukazi my own. maama alumwa okuba ntamanyi mbeera za mwana we. Jjukira omuzadde alina okuba nga nnyoka embeera za omwana we zonna. I can hardly answer her questions which she asks. Bw'ambuuza ebibuuzo mba saagala biddamu kuba bizibu nnyo. I'm ashamed to say that I have found her on very many occasions. Yagamba kinswaza n'okyogera wabula musanze enfunda eziwera nga yeeyogeza yekka omwana oyo. When she's sleeping. Era aba anyumya n'abantu nga yeebase. Is our daughter fine? Muwala afe ali bulungi bba wange I can't handle this. kuba sikyayinza kuwasiganya mbeera gye mulabamu. Is the lady who makes this become true. Yagamba olugero Because she's the one aba mukazi mutuufu oyo who have found worthy. Your daughter is so special. And she's the only one. The one of this kingdom. Lodi ng'amugamba muwala wo gwe wazaala wanjawulo nnyo era mu bwakabaka buno bwenna Pray. wandibadde weebaza bwebaza bajjajjaffe. They show you Kakireka omwana n'ekyamulwisa mu lubuto bajjajja baali basiima mwana oyo. very many prophets have been waiting to see her before they. Yagamba ky'olina okumanya bangi I'm very sure that one day ba prophets oba abalaguzi
balinze obbanga bamulaba era akimanyi lunaku lujja kutya omwana oyo alaga amaanyi ge mwana muto nenge gyeyisa abeera siriyasi buli kaseera omusanga anyumye yekko gamba alina ebizibu famire ekyaddirira tukyali kaalo mukadde kano waliwo yali yeebase wano aba akakkanya waliwo abaasembera yeroodi kekano akaana mama kabadde ayogerako ko tekaagala nako kakulisaayo era ndi kubayita gwe byansi sembera mpola kakkana wano mwana wange lwaki tosobola kunjigiriza ku ddagala eggala kali nno kano akamu ku bwana akalenzi kabuuza lwaki oyinjigiriza ku byeddagala kuba manyike kalimu kookola kati eddagala egganda wangamba oyagala beera muvubi ate kati ebyotandika eddagala kiki ddagala nze kati byenjagala taata kulwaki endoota ekintu kituuke ono omuwala yabuuza lwaki taata bwendoota ekintu kituukirira ago maanyi mba katonda baffe era gava mu bajjajja baffe ogenda omwana wange maama ng'agamba tolina kuwayana mwana wange bw'otyo akyali mwana muto munyo muyigirize be bajjajja nedda era ekyo nkiganye nze bwe ndaba omwana ono wanjawulo nnyo yagamba buli wala bumuwala ono alengera nga ali different nnyo mukyala wange mukazi wange lujja kukyaluma otegeere amaanyi muwala fono ng'agamba akadde kajja tuuka ategeera amaanyi omutono ge yafuna n'okulwa mu lubuto emyezi 16 yali nsonga mbu gwali mulamwa mukazi amugambye gwai ebyo byekitumba ebyabajjajja tobigamba baana bange ng'ali wano waliwo yajja akaaba yajja akuba omulango ogw'omwanguka kiki ate ki ekibadde kumba omukazi ono eyatta munne jjukira baali bamugamba bamuwadde wiiki emu yokka kakati